Mbalamusi zaako. Komi ono lugero lwaffe ndibassa. Twalese ndibassa bamubuulidde omulimu gw'agenda okukola mu kibuga. Era ndibassa yakomba kwerima n'agamba nedda, nze guno omulimu gw'ogamba okukola sijja kusobola. Kino kyanyiiza nnyo muwala wa muliraanwa. Era n'agamba ndibassa akwatemu ebibye ave mu kazigo ke. Munaye ndibassa yatamu ebibye mu bwangu n'ava mu muzigo gw'omukwano gwe yamuleeta okukola emirimu mu Kampala. Ndibassa yensanga ng'ali ku nguudo z'e Kampala okwo atambula nga tamanyina bw'agenda kusula ku lunaku olwo. Era yanoonyereza eyo mu biseggoose n'agenda nga yeekwekeyo n'asulanga eyo ennaku ddala nnyingi. Ng'emisana akeera n'anoonya ku mirimu, ng'anoonya emirimu wano nawali nawali, naye nga yotuuka ekiro anoonya awantu weyeekukuma ne yeebakaawo. Ng'akeera ku makya n'anoonya weyeerongosezaako ate n'atandika okunoonya omulimu. Kale lwali lumu yali atambula eyo mu butale n'agwa ku bakyala abakola ki, abafumba emmere, n'abagamba njagala mulimu. Kati omukyala omu Nalumansi bwe yalaba omuwala omulungi bw'ati n'agamba ono nina omuwa omulimu lwa nsonga nti ajja kundeetera bakasitoma. Era ndibassa n'afuna omulimu gw'okutembeeya emmere mu katale. Tunaayongerezaako. Akuume.